Tuli ku Uganda Lifestyle, mwebale nyo kubanga mtugobera nze waso Emmanuel, muli mutya mwe naje musinzira babuzizaako, mwebale nyo okwagira programs za feze enjawulo, mwebale ddala, thank you so much. Babuzizaako by'omu gy'oli, mwebale nyo okwekuumira ku Uganda Lifestyle, nze waso Emmanuel. Biva Organic and Healthcare Products ku Jesco Plaza, opposite Intex Park, Njogoyitira, bakujjanya olwo n'obukuluma. Dr. Biva, Senjobe Richard Wali, okukolako. Ate nga ne Sheikh Umar yajja kusomera eddubo wali Nansana ku ngaba stage, obeere ng'oli steady. Kali, nga tukola summation y'ebintu bya Rema bive mu ddiiro, tubiggalawo. Ku mukolo gwa Rema waliwo ekintu ekyasinze okusanyusa ennyo abantu, lwe lugoye lwe yayambadde olwadde lwakamu obutaala, nga bw'olaba ku screen. Olugoye olwadde lwakamu obutaala owa blue lights ez'enjawulo ezo, olugoye lwa katuni olwo. Olugoye luno nandyagadde mbabuulire ku lugoye n'ebyafaayo byalwo na wa gye bayinza okuba nga bajja idea eno. Olugoye olwo lw'olabako ku screen eyo lwe lugoye awalala lwakulwala sembayo. In fact, lwe baateekamu olugoye olwo ku party ya Rema, amyazi gaavaako gonna ne lwakayaka naluka, okitegeera, n'abeera ng'abuukabuuka nga katuni mulimu kagoye ako. Akagoye ako kayambalibwa omwaka guno omukyala amanyikiddwa nga Zendaya. Zendaya Coleman, bamuyita Zendaya Stoma Coleman. Omukyala ono Zendaya mu America dansa azina amazina ge bayita Hula. Omukyala ono yazaalibwa California mu Oakland gye bamuzaala, gwe mulabakaawo ku screen eyo gwe bayita Zendaya. Era ayina pate gyateeka buli mwaka gye bayita The Zendaya Met Gala. Era luno yali 2019 Zendaya Met Gala gye bakolera mu America. Weyajjira mu lugoyo olwo. Olwo lwe mulaba lugira luti olwo we. Era n'olugoye lwennyini lwakanga bw'olaba olwa Rema bwe lwayaka. Okitegeera? Zendaya is a dancer, is an artist, is an actress mu America eyo myaka 2-3 nzo gy'alina. Yajjira mu lugoyo olwo lwa designing omukulu wamuyita Lorich, ye designer we. Naye nga naye Zendaya olugoye olwo lwe yayambala yalukoppa mu filimu ya Cinderella. Yabannaffe aba Disney mu katuni ba Cinderella mubumanyi. Ke kali katuni ke mulabakaako ne filimu ya Cinderella story gye yava. That was the dress Cinderella gye yayambala ng'eddako. Bannaffe aba Disney baali bagizannya mu story eya Disney mugimanyi, Disney World, bagizannya mu katuni ezo eza Cinderella. Kale n'omukyala ndoza gwali gwakutaano eyo gundi lw'ebeerayo Met Gala eya Zendaya yagiyambala n'agigiramu ku stage ng'anyumye nnyo nga bw'okiwulira. Then ateekeddwa okuba ngo n'abasika ejjuka eyabadde designer w'olugoye luno yalukopye kwabo, which is not bad. Yalukoze Iran African way. Kajjuka ono he's a designer, design za bibibanja okuli Shiba, Karo Nantongo n'abalala bemmanyiiko. But olugoye olwo lusinze okumujja ne mufulo w'akabi oba olw'okubeera olutumu lwe lugoye ono lwyakoledde Rema, olwo olwadde lwakamu obutaalo okitegeera. Amabalina YouTube channels abalina internet wooli kyemmanyi, you can search n'oteekamu ekigambo Zendaya, The Zendaya Met Gala, ojja kulaba kye njogerako n'ebifaanani byalo byonna ku ebiri. Ekigambo Zendaya kiri Zendaya, Zendaya mu America, Zendaya Coleman. So bwe gutobe guli olugoye luno ebbeeyi yalwo entuufu okusinga ku designer w'omu America olwa Zendaya lwa 1,12 eza dola. Abamanyiddo gwe mutwalo nga gyemiddubwa obukadde nga 3-9 oba lafula obwengera obukadde 4 wakodingira obukadde nga 2 kale se sente olugero ze lugula olutuufu olwa Amerika. Then olwaffe luno kayijuka lyakoledde Rema olwefaananyiza luli lwa 1.5 million okusinziira ku kayijuka sente ziyakola ki ziyalubalirira. So luli wakati w'emu ekitundu ku 2. That is it. That's how Ugandans are creative mu kye bakola. Kajjuka not in a bad way. Thank you for the creativity. Abasinga basigadde beebuuza olulugoye lwa Rema luno yaluggyewa. Zendaya lwamunyumira nnyo kubanga yakawato kaali katini ate tali lubuto kaali katono nga posture kweri. Ekyaganya olwa Rema okunyuma obulungi to the fullest nga olwa Zendaya bwe lwanyuma kulwokuba nti Rema ali lubuto kati bayagadde babikebikeko ekyolubuto kireme kukola nga kiyitamu nnyo, kitegeera. But ebikolwa byennyini ebikolwa Zendaya byakolera mu lugoye olwo ne Rema byebikolwa byeyakoledde ku mukolo ng'ebyokubuukabuuka nga katuni bw'ati. Jjukira bwe yabadde ku mukolo kasaba jjika amasanyalaze olugoye ne lwakirawo shu bwe lwayase n'abuukabuuka ati nga katuni, okitegeera. That's how Zendaya did the same thing. Olugoye luno lubeera powered by a battery
rechargeable battery balo wiring amu amasanyalaze ekitegera zino led bulbs basitungira muri munda west kale basitunga lutambulira mu ka battery go yamba nengo yamali demo amasanyalaze era ku battery je buli bakutunga nola butunda kati go kanyiga switch yako tap kulugwe kwenyidi nikaka nikamuli sanga we mukalaba kaberanga piko go ekitegera kale ro nola America na loito eruli era lajja bwati ku set ne bali yuwako nirugena ngalwaka lwona paka waguru njia kusawe kilifa kutere yuko ingijiru waka ya kamukula be some of the pictures ingiru mchala Zendaya Coleman oba Zendaya Stoma ingiru jia nyuma mu Met Gala ya 2019 this year chete geza Raymond ya liali mu kuno nyango yezi sinze kunyuma mwaka zana ya ambalako naga wae kambu kende luno she was smart in that dress and the creativity was nice lorobi hafa yuwa lugo yolo na waje lwava basinga mwizo kwebo za tuwalu jawa awe lwavu denze waso Emmanuel awona ukawaka wabisanga kula lifestyle tukunonyeze biwe